abakungu bazi mwenna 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 abasobodde okujja mu kuziika kuno, tugambe ekigambo kimu ekisinga obunene ennyo. Kitalo ki? Kitalo nnyo, kitalo nnyo, kitalo nnyo, kitalo nnyo ddala ekya muganda waffe ono ewummudde. Bigayi wadde anayogedde ekigambo, ebigambo bino biruma. N'osinkana muno omuzadde okubanga awerekera omwana we kiruma nnyo, kirumya ddala bannange. Omuzadde agamba nnyo, saagala ntunule muntu anaani ya mwana wange. Tusaasire nnyo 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 abazadde ba muganda waffe ono. Omusiraamu waliwo seeka omu yagambanga nti nga tumaze okuziika okuziika olukwafu ogwa bulijjo, inna ilahi arajiun, ana bwe yakoze eki, agenda afiirwa omwana omuwala owe ng'abadde amwagala nnyo nnyo nnyo, n'agamba bamugamba nga baseeka banne seeka guma, n'agamba kyo kiisuseeko. Omwana wange badde nkola ki? Badde mwagala nnyo. So butenyegezako okubategeeza, buli omu yamanye obulumi bwayitamu ng'afidde omuntu we. Bantu bagi tujja okuziika, tuziikiddeko gundi, naye obulumi bubairimu basaana ssaala okubasabira ebbanga lyonna bannaffe. Abazadde bantuno bakola ki? Obasabye okuguma, si byangu. Era nebaza nnyo mwenna mwenna gye mwavudde ne mujja okuziika kuno. Muganda waffe ono afiiridde mu myaka emizibu. Tuli mu kulaba nga obukulembeze mu ggwanga bukyuka, tuzimbe Uganda empya. Uganda yagenda okufugibwa nga buli omu alina eddembe lye. There's no respect for human rights. Uganda efugibwa His Excellency Ssentamu Kyagulanyi Robert Musinguzi. Abakungazi mbabulya bino bituluma nga ffe nga tuli mu kkuma ku bavubuka, tuveeyo tutambulye wamu kubanga tugenda tukwewaayo okulwanirira Uganda. Mulaba ebitambula mu ggwanga, eggwanga liri mu kuggwa mwe temuyiraba bulabi, liri mukola ki? Kata palamenti baba bali makomera, baddako baani, mulowooza naddako, temukirabaawo nga muyita kikozi ssaawa yonna. So banne mbabuulira ebintu bino kubanga mbimanyi, ensufula tutambuliraawo. So baganda bange mwenna abali wano n'abantu mwe gye mwavudde bituli eby'enjawulo, tusaasire nnyo famire eno, era tusaba Mukama Katonda omwoyo gw'omugenzi agulamuze neki n'ekisa. Tujja bongera essaala kubanga ekufa kwate kwa ntiisa nnyo. Era ssebo kingi waffe wano, King Michael, tujja kwongera okusabira tubako omwana wo n'ebigambo byaza kusukkawo. Ayi Mukama Katonda, kuuma sasa ya Kabaka wa Buganda. Abanamanyi bulungi erinnya Mbelaze Saki Maula Eke Tata Namuli. Ssebo tweyanze nnyo, tweyanze nge. Nsaba munzikirize, masekati gaffe tulina bonga bet mukadde.